Bafaaki bafaaki nnyabo, bafaaki bafaaki, naye mutuuka n'okukola ebitasaana. Abalaga ekituufu gwe mukyawa, kana bino ebintu ebibalwanya twabisangawo, tulibirekawo. Bafaaki bafaaki nnyabo, bafaaki bafaaki, naye bafaaki bafaaki nnyabo, bafaaki bafaaki, naye bafaaki bafaaki nnyabo, bafaaki bafaaki, naye Obadde ki? Maama. Eh? Kwatako wano. Mwana wange, kiki? Kwatako wano. Oh! Eh, obadde ki? Sikyalina mbiriizi. Tokyalina mbiriizi, zirazeewa? Kwatako wano. Eh? Kwatako wano. Oh! Eh, ofunye accident? Ensabiro kirabika Kagaali bali ke kakubye. Maama. Eh, obadde ki? Omukaala maama kalimu kyankoze. Akukoze Akoze eki? Maama, tokwata nnyo. Eh, Omukazi ankubye kunzita obusi. Akubye? Akubidde ki? Ogenze n'omukuba, ogenze n'omuvuma? Abe Nyo oli nyoko, ogenze Ate n'omuvuma? nga muvumye eki? Eh, Abe nga nkubira ensonga ba nti nno bawaliwo ensonga. Ngenze, ai ai ah. Obadde otya? Ngenze. Bakubye migo, bakubisiza bikonde, empi, kiki? Maama. Eh? Ngenze nga nyina kye neetaaga. Eh, Mbadde naakatuuka nga sinaba nakubannyonnyola. Omwana abaana gye bavudde ne bambuukira, omu n'asika n'ankuba ekigwo. Nga N'atuula ku bakubira bulago. obwereere. Gwe omusajja omukulu aliko n'ebirevu okyakubwa? Banne, kiki? Ngambe ki? Abafamire eyo Ngambe ki, yabaaki? Maama, omulala n'antuulako. Ne bakutuula ku Balyoka mugongo? bankubanga eŋŋoma ow'essapatu. Nze abaana b'omukazi oyo nabalaba bajooga, ate bajooga. Maama, Eh? sikyalina mbiri. Bajooga. Nze ate oyo omukyala lwe yajja wano, nze nali ŋŋenda mukuba, naye namutya kuba lwakuba ye mukyala mukulu wano mu maka. Nali ŋŋenda mukuba ne muwa ekitiibwa. Kakati abo bakkubye. Maama, Nze senga mbaddeyo, Kuno si mbadde kukuba. nja mukuba. Kuno kutugumbula, kutemula temulya. Kaakati mwana nga ogenda kukola otya nga bakubye enkuba gye bakubyeko Oh, bwe bati? oh, Wenna wenna oh, wenna tekyalina Maama, nawenkukwata. ai, ai, ai. Jamil, Munnange, Kiki? mbu bamukubye. Bamukubye? Mbu bamukubye. Baani abamukubye? Akubuulire. Jamil, ogudde mbatemu? Maama wamu Aisha, ah, ah, Aisha, yaka n'omutwe bagukubye. Ani, kiki, obadde ki? Ani akubye? Ngenze wa maama wo nga nyina kyenjagala. Naye mbadde naakatuuka, tebanninze nakutuula, abaana ne banzirako. Baani? Jackie, ah, atudde ku mutwe. Omwana bamukubye. Kyolaba n'atuula ku magulu. Kati nga bakubira ki? Bakuba. Naye abaana abo badde bakubira ki? Ate waliwo nze mmanyi, tebambuulidde. Tewali nsonga ekubiza. Kirabika mbu ai ai maama wo lwe yajja wano, kaakati nga avunaana maama ku by'okutunda ettaka ne mukambuwaliramukko. Kaakati mbu Bino byewavuma ano maama n'agenda n'abagamba? Ekinkubiza kirabika, naye tekubadde kuba kuno okutugumbula. Kati ye maama abadde akola ki? Atunula butunuzi bwawaga. Naye biwulire. Ii. Biwulire. Okakasa maama ayinza okuwaga? Biwulire. Nze mbadde sikyategeera. Sikkiriza ekyo, kuba maama twayogerako okwo naye n'agamba ekyo yakyesonyiwa, yakusonyiwa. Kakati abaana abo, omanyi kye tukola? Tofaayo, ng'olabye, jana tugende nkutwaleko mu ddwaliro, naye kyengenda okukola, ngenda Omwana wange kwogerezeganya nabo. bamukubye nnyo. Ah, ngenda kwogera nabo ndabe ki ekyokukola. Tofaayo, jana tugende nkutwaleko mu ddwaliro. Era mutwale mu ddwaliro kuba yenna yeetaaga Tugende. obana kuyunga. Omulaba? Nja kutambula mpola mpola. Ninaabwe kukekejjanye nnyo, olinga atali musajja. Abasajja baguma. Gwe omanyi embiriizi gye nziwulira. Naye Omwana bamukubye. ne batandika ne bakuba Kalimu munnaabwe omwana bwe oyo batyo. bamukubye nnyo. Eh? Bamukubye. Kati batuuse ku sseeryo Ate lyaki? nze mmanyi maama wammwe yoyo, maama wammwe yoyo. Tofaayo, kangende njogere nabo. Kale abo abantu abo bannange, nze nali olala ŋŋenda mukubira wano, ate nze kaddemu najja wano nemanyiiza manyiiza. Ŋŋenda mukuba, ŋŋenda mukuba mulage ndi kakazi katono, naye nja mukuba. Hehe, azanyire ku abo balala. Ah, bakwatanga ku mwana owaffe gwe tuzaala Zurufu, bamukwatangako. Ŋŋenda bakuba. Bafaaki abatusaako bunkenke ebiba Mwanyinaze, nga nsanyusa okukulaba. Tolina nabyosanyukamu. Oli bulungi? Ndyosanyukusanga. Eh, Sirina bulungi bwamu bwendi ndyose ne nkusanga. Kiki? Katonda njagadde n'okunjagala. Banno ne baleka badda ku muganda wange ne bakuba. Ne badda ku muganda we ne bakuba. Hii, oyo kyolaba musimanya n'oli simanya yo omwana omuganda mwoyo abeera eyo. Eh? Nga badde batya ku Jamiru ne bakuba. Ah, kati kiri bwe kiti. Kyensaba kiri kimu nti abooluganda batuuka akaseera ne bakola ki? Ne bakyankana namu naye kiri kijjaawo oluganda tekikola ki? Mukyankana ne mutuuka ne kukukuba. Tofaayo, Jamiru kasita mumututte mu ddwaliro. Maze omutwala mu ddwaliro. Mututte mu ddwaliro ajja kutereera. Kijjawo kuba. No, kakati bayinza okuba nga bayombyemu era gye ŋŋenda gendayo okulaba ng'ensonga eyo ngitereeza. Abaana abo bagambye batwala ku poliisi. Nze oba omuntu toba ate awo oba ogenze wala ku poliisi ononayo ki? Bo bwe bamukubye tebagenze wala. Kiri ekiti kati tugezaako kutereeza na kuyunga Luganda. Bwe Oluganda lwadde lusoowaganyemu kati tulina okulutereeza. Kati ogenda ku poliisi kisobola okukimala nga family. Njagala okutegeeza kino. Poliisi era kuba kugonjoola. Bwe banaamala okutuukayo bajja kuddamu ak'obuntu bamanye nti omuntu sula tebamuyisa. N'oba alina ky'akoze. Okimanyi ne ku poliisi asobola obbaga nti mutule mukkaanye. Ng'ate tuba tusobola okukikola kati nga tetunnagenda ku poliisi. Olwo banaamanya nti tulina at least level kwe tutuuse. Aisha ekyo tewaali kikoze. Kiri kikuba kutegeeza muntu nti obwongo bulina okuteera ne buba mu layini. Aisha obanga akutula kutula Oluganda. Kuno si kukutula. Muntegeera bubi ngeza kutereeza abantu abo. Bamanye nti omuntu sula tebamuhandle. Bw'oyogeddeko nabo n'otegeera nti ki ekyabaddeko. Jamiru byaŋŋambye bye bimala. Bimala. Oli agenza alina nsonga ze zimukwasaganya. Owulira. Ne baddako ne bamukuba nga ne maama atunudde. Owulira. Ne bagunda omuntu ne bagunda nno zayagala dda bamukube. Ye namanyirawo ba yakola n'eddiiri. Nti wajjanga wano mukube. Aisha, ogenzi wala naye nze nkusaba kimu. Ensonga zikwate empola. Nkubulire. Baba Kalinga. Gye ŋŋenda ka ŋŋende ndabe nga nkitereeza. Sitera kunyiiga. Naye olaba nnyiize. Njagala omwana oyo sima kyolaba oyo asinga okuba n'omutwe omunene. Kamutwale ku poliisi bategeere ekituufu nti omuntu abeerako n'obuntu bulamu eri abalala. Beera bulungi. Okoze bubi Aisha. Si kye waalikoze ekyo. Bo baakoze birungi. Beebale. Bafaaki abatusaako bunkenke ng'ebibalwanya naffe twabisangawo. Batunyiganga bakamula emirimu awa otesega n'obulamu babugyawo. Jackie. Wangi baba Kalinga. Gyebaliko. Kale nawe gyebaliko. Kale. Njagala okumanya kiki ekyabakubisa Jamiru. Bakugambye. Tetwamukuba twamugunjulako bugunjuzi. Mwamugunjula mumugunjula abantu. Tetuli baganda be. Kati muyagenzi n'agamba mutwamukuba. Twamukuba. Kumwe naye ani mukulu gwe Jackie saagala dde mu kuseka. Ekintu kye mwakola kikyamu. Anti ne gw'ozadde akubira eŋŋoma n'ozina. Naye kye mwakola kikyamu. Eky'okukuba omuntu olaba omwana omuto y'atakyakubwako naye nga mukwata omusajja omukulu gw'oyo nga mumukuba. Yakugambye ensonga lwaki twamukubye? Saagala kumanya nsonga. Omanyi kye yakoze bwe kikugambo okimanyi naawe Kyonna osobola kyonna kikiri okunyiiga. nkimanyi kyonna kikiri si mmwe mwalina okukikola. Yayimirira oyo ku magulu gaaga n'atandika okuvuma maama n'amusisula ajja wano ng'akaaba n'atugamba. Kakati si gwe gwe Jamiru baavuma. amuvumye. Si gwe gwe baavuma. Ekintu kye mwakola kimenya mateeka. Kuba kakati oli mwannyina Aisha ateekateeka genda ku poliisi kubaloopa. Kati simanyi kiki kye mujja kuzza. Alina bujulizi ki nti ffe twamukuba. Alina vidiyo oba bifaananyi nga tumuliko tumukuba. Abajje abo balina ssente zigenda ku poliisi bamanyi ssente za Omanyi nti poliisi. ebyo osobola obyogera ng'oli eri mu kabaŋŋambire. Nga bamaze okugamba jjamu engatto, jjako essaawa, jjako Ate era ne ebikomo. bwadda tusobola omuddamu ne tumukuba. Ngeza ne nkiwulira. Ngeza ne nkiraba oba ne nkiwulira. N'alyoka adda ku maama n'amuvuma. Kati ekyo tiyali gwe bw'aba maama ye yalina obuzibu ne Jamiru ne babumaliriza ekyo kiveeko wali olina kivaako kubanga si gwe gwe yavuma. Kuba oli maama waffe kiba kituka It is okay yakivaako. We yajjira yali tannakivaako. Kakati gamba bwe nti temuddamu kubanga wano Jamiru wamukakatako okubeera bwe mbanga oli maama wange nga Jamiru muganda wange ateekeddwa okujja wano era ateekeddwa okubeerawo. Abeera asali by the way tusobola n'omuloopa asalinkiriza ewantu awatali waabwe. Kankubuulireko ekintu kimu Jamiru wano wamukakatako era waabwe muve mu bintu by'okusosola muve mu by'okusosola temusosola bagana na bannammwe. Ye yabitandika yadda ku maama yajja wano mukazi watunga kati kyokugambye tobiddamu. Era ne bw'anadda tujja mmukuba. Ate kajja kukya olunaku lumu bwe luti bwe banaabatwala ku poliisi ojja kufukamira weegayirire Jamiru okufukamira ogaye ssebo nsonyiwa. Gwedda. Nnyo obutwa nenfa kale bannaye sisobola. Nze nga nenfukamirira oyo omuŋoŋoŋo nga anadda ku maama n'akuba. Addanga wano neera twamulabula tadda kati yagenze n'aloopa mbu olwo twamukubye nnyo. Obwo obuyo obutonotono obwo bwokka mbu twamukubye. Amala okugamba ky'olaba. Kumbe oli mukozi eno. Mbadde ntegula bintu nga maama ndaba okuva twabyozezza biri wano tebivaayo bweru. Omanyi Kalimu kyankoze. Ali ludda. Mbadde wali eri kashedi nga nnyimiridde ndi ku byange. Najja nambuza lwaki mwakuba Jamiru. Ne mugamba twamukuba ddi. Twamukuba ddi? Ne mugamba twali tumugunjula nsonga yavuma maama. Nagamba twali tukola ki? Twali tumugunjula. Lwansonga yavuma. Nagamba bagesimanyanga poliisi nejja wano ne batwala ebyo byonna byeyogedde ojja simanyanga kutubuli oba olina obuyinza obugunjula omuntu. Olaba n'omwana omuto essaawa zino tebakyamukoonako. Kozi bali baganda. Nange ne mugamba wano tuba tusobola omugamba yali atrespass nga wano wabeera yali anoonyaawo ki. Tugamba yali mubbi. Nangamba mbu engeri gye bayita batakikoze ggwe kyali tekirina ekikwatirako. Nange ne mugamba yavuma maama waffe teyajja wano nga kumpi akaaba n'okukaaba. Ate n'amaana amanyiira najja mbu akole ki tumuwole ssente ffe be yavuma. Ko ffe katumugunjule era ng'omuntu yenna olina okumuteekamu empisa. Banyiize bunyiizi bagenda tuleetera poliisi. Ani agenda tuleetera poliisi? Aisha munne. Mbu nange mba mugambye abo tebalina maanyi. Aisha yatulabako nga tukuba. Mbabuuziza mulina obujulizi. Balina wadde nti nno kaakano twaji. Nedda baleeta poliisi. Era bajja kudda wano tubakubire bwereere. Nedda. Omanyi kye tuba tukola? Tuve wano tugende wa Aisha. Tumugambe maama nnyabo tuzze otutwale ku poliisi. Aisha tutwale ku poliisi anti bagambe mbu twakuba muganda we watulabako nga tukuba. Baleke tebalina bujulizi. Mbu ajjudde ebizigiro yenna yazibazima naye nga twamukubako just kumutuulako obutuuzi n'obuyo kamu bubiri busatu. Oli yasangibwa olwedde yazimba dda amambuluga. Sina kindi nga yatambulayo ne bamwongeramu entalo Atajja kunyiiza mwongere mukube nga ndaba. Nze mbagambye ne bakomawo wano tugenda mwongera twamugoba wano taddanga wano kuba si waabeera. Naye lwaki batuzungirako? Baleete poliisi. Baleete poliisi. Ate balina obujulizi. Tujja kuwoza. Alina kimu bizigiro so omugamba munnaye osobola otuwayiza kuba olwedde batuwalana tewali atakimanyi ku kyalo kuno. Ye ne muganda we baafuuka ekizibu. Baafuuka ekizibu olaba baafuuka kizibu waabwe naye ate awatali waabwe. Bajje nze era nange mbadde nze kugamba. Ate Kalimu nze singa omugambye najja gye ndi n'abimbuuza bulungi nangwako. Nedda gwe teweeraliikirira. Tewagamba mbu nno simanyi afande ani akukwana. Tujja kuwoza tugende tugende. Afacha batusa ku bunkenke ebibalwanya naffe twabisangawo batunyiganga bakamula emirimawa otesegana obulamu babujjawo mu mazima beekubya n'emizimu nga temuntu. Omusirikale tuzze tubadde tuzze munnange. Okola ki? Kyewayegambye. Ate gwasiba abantu ku kyalo wano. Gwe omusirikale waakuno. Muzemba twerese. Wagambye muno ogenda tusiba. Ngenda basiba. Nze njagala kubategeeza nabatutte dda ku poliisi. Wano we muzze si Wakoze otya? Nabatutte dda ku poliisi. Twakoze. Nga ffe tuli waka. Statement nagikoze dda. Ne ngiteeka ne mbagamba bannange. Kyolaba? Mwakubye omuntu. Nani? Ani muntu? Mwakubye Jamiru. Jamiru twamukubye wa? Maama si muntu. Watulabye wabaddewo? Olina obukakafu. Aisha, olina obukakafu bulaga nti twamukubye wano. Wano wazimbye oba ki? Munsaba bukakafu. Omwana alina ajjudde ebipaapi bw'ati eby'engalo zammwe nga mumukuba. Ewa. Ebisapasapa bimujjudde. Feesi ewulubadde ezimbye eki. Enyinga ettaka. Oyogera amazima gennyini twamukubako sapatu. Oba tulako nga tumukuba. Wa wazimbye. Naye bagenda kusibira. Kweri feesi ewulubadde ng'aki? Tugende tulage feesi. Tugende tulage feesi. Ate mbatwalayo ku lwaki? Kati bw'otuukayo nga feesi ennamu bulungi ogenda kukola ki? Gwe bagenda osiba. Mugenda muzunga ku bintu ebitabakwatako. Atutwale. Tebinkwatako. Okakasa feesi yazimbye ajjudde ebipaapi. Yazimbye. Wamulabyako n'amaaso go aga nga azimbye ebipaapi. Ne gaalubindi ezo n'ozigattako nga oba zikulaga bubi. Tugende otulage. Kale kale nawulidde nti no mwakoze ki? Mwamukubye n'akola ki? N'azimba era nabatutteyo. Nze kamabuye essaawa yonna poliisi ebakima. Watututteyo n'obagamba nti ki? Mwamukubye n'awulubala babanoonya mwe mulowooza wano we muzze we watuufu. Essaawa yonna. Nedda. Ebakimako. Ndowooza mugezaako kugidduka waka mudduseeyo muleeta wano ebipali byammwe. Mulina ebipali kati ebisiraani mubireese mubisuula wano mu bizinesi yange ekuza obulungi mugira aweenyirira. Nawe kennyini oli waayo. Bukyanga tujja wano nga tegwa. Kati olabye leero lwogolo okuba Uganda kuba akakubye. Okwewola ssente nga tegwa. Ssente zaffe newola. Kyali kimulese kyali. Mujja muzunga buli kaseera. Yakola nansobi kyova olaba yafunyayo ebizibu by'okuwulubala. Kubanga mulina ebisaani biyitirivu. Gwe simanyi ono namwandu ono yalemera ewaka. Kuga muli awo ku Ate naawe abakuzaala, naawe olina ebisiraani, abakuzaala mbe bakuleka, okyali wa kitaawo, oli awo osiraani. Olina abaana owulukumulwana obwana tetulaga kitaawe. Ffenna abaffe kale Yesu bafa naye tetulina abaana Nze nzaalako ne balabika nti baabano owaali wa mayiti. Tuzaalira Eri eri twagiteeka eri. Togamba munno bya mayiti. Mayiti ate abeera Togamba ki? munno bya mayiti. Bw'oba Ono toyagala tava waka, abeera waka ku yadiba. Gw'ovaawo Teri ddi? Aisha, Bw'atugamba ovaawo ddi? Omwami Gwe leeta wa kibooko. Agireeta. Aisha, nga toyagala tukwateko galamira. Mugenda kunkuba, eh? Aisha, Nange galamira. mwagala kungata ku Nkukube Jamiru, eh? nga nebuuzizaako. Ogenda kunkuba. Galamira. Ogenda kunkuba. Ngenda kukuba. Leeta kibooko, leeta. Leeta. Bw'oba oyagala emirembe, Omanyi? galamira bulungi, Ebintu bino galamira, vaayo Eh, wano ogenda oba kukuba, ogalamira. maama, ogenda kukuba. Kiki ky'ogezaako Ate kola? ogenda kukola Ekyo kiki ky'ogezaako kola? Galamira, va ku Kiki ssimu. ky'ogezaako kola? Leka mala balikodinga bulungi, mubeere obujulizi. Ate ng'olikodinga Mukube nga bulungi. mutegedde bulungi. Totutiisa. Tukugambye, galamira, tugira. Bannange nompisaako, nompisaako. Mpisaako. Ate Totiisatiisa, mukube. Ogenda kukola Mukube. ki? Nsobola okukugira wano, Mpisaako, kyuka kati lwaki kandikodinge. otyo? Ah, yisaako, yisaako. Yisaako, yisaako maama, yisaako. Jangu oyiseeko, anti mukuba nnyo. Eh, ya. Eh, eh, n'omuzungu yatuyamba. Leka nkasevinge. Ngenda kwongerezaako mbateekeyo. Anti maama, abakubi baakuno. Eh? Abakubi baakuno. Munaakinnyonnyoka. Munaakinnyonnyoka. Eh. Bafaaki abatussa ku bunkenke ng'ebibalwanya naffe twabisangawo batunyiganga. Bambi nga kibi, taata we yafa. Munange yafa. Kitalo. N'owange bambi yafa. Layira. Muzeeyi yafa. Myaka gigenze. Ebbanga kati ligenderedde. Lwakuba nze kimmenyezzaamu-kko. Kubanga taata yandekera ebintu bingi. Takulekera ebintu bingi. Yandekera ebintu bingi kati ekibanja kuva kuli paka kuli. Yakulekera n'ettaka? Yandekera ettaka kuliko kalitunsi. Kale yalekako emiti gya kalitunsi. Okwo okutudde amaka gaffe. Ate ente oteekamu abakozi naye bansumbuwa. Omugamba kola kino akola kiri. Omugamba Bakunyooma nti balaba oli mukazi. Oba. Kati ate nno embuzi. Aha. Taata yaleka ebintu bingi. Kati bano abavubuka, Waliwo gwe nali ngambye ovuga emmotoka. Omanyi taata yaleka emmotoka oba ziri 3 oba 4. Yaleka n'emmotoka? Yaleka emmotoka anti nze, obuzibu bwe nafuna nga simanyi kugivuga. Nga simanyi kuvuga kati ngezaako okugamba abalenzi naye oba nabo tebamanyi. Mmotoka, ogambye yaleka n'emmotoka? Yaleka emmotoka. Teziyonooneke nga temuzivuga, naye ndowooza nze mmanyi ogivuga. Omanyi? Ndowooza mmanyi. Lindako. Kakasa. Kubanga ziyinza okufiira awo nga tewali Anti azivuga. kaakati olaba. Emanyi ngeri nze gye sitagirina ndwawo. Naye ng'era nkimanyi kati we ngikwatako essaawa zino. Nagivuze dda. Kubanga zituula kati taata kati ebbanga lya okuva we yafa ddene. Ddene tewali Zeetaaga okuvuga. Zeetaaga okuvuga ate nze sinnayiga. Ezo nsobola ozivuga. Layira. Awo nno. Ate kati ekidduka kyo kyagala kutambula. Era kasita Kasita kiwummula, kalasi kiba kiwedde. Kiba kifa. Bambi, ogambye mulina n'ente? Tulina n'ente. Zonna zizo. Zonna munaye taata yazindekera. Munaye byonna byasigala mu mikono gyange. Kati olwo ogenda kukola otya? Simanyi kubanga nagendako Jose wa Ssenga. Nga mubuuza ku ngeri gye nnyinza obikwasaganyamu. Ate kati obuzibu bwa Ssenga nabo balina ebyabwe. Kati yandaba bulabi n'agamba omanyi ky'oba okola? Noonya musajja. Nga ngamba nfune omwami. Ssenga bw'atyo bwe yagamba. Yangamba nfune omwami ndowooza tufune engeri gye tunabikwasaganya. Omanyi eddoboozi ly'omusajja liba zibu ku ly'omukyala. Ekyo kituufu. Kaakati ku bintu ng'ebyo, weetaaga eddoboozi nga lya musajja ddala. Oba kati, oba kale neebuuza engeri gye ngenda okitandikamu ate kati kufuna mwami. Nno nange ondabira wano. Siri mufumbo. Layira. Badde sinnawasa nga nkyetegereza. Omanyi nalina obuvunaanyizibwa bungi, muzeeyi awo amaze okufa, ate eno bwe nkwasaganya ebya famire, nalinako n'obukulembeze eyo mu mizikiti. Ate n'ekirala embeera ensingayo ebadde etambulamu abaana abawala abamu nga tebalina ddiini bulungi. Kaakati engeri gye kiri nti famire yaffe erina omusingi ogw'eddiini ey'Ekiyisiraamu, nina nfunire ddala omukyala nga Ate muyisiraamu yennyini. Ate laba naawe oli muyisiraamu. Ekituufu Ndowooza Mukama kino akikoze nga Ekituufu kyamagero. Bulijjo nnoonya omwana Ate olaba wange. sitole zaffe bwe zifaanagana. Munnange. Muzeeyi wange yafa. Ate nga n'owange munnaye weebityo tebajja bulungi. Ate laba ate onoonya omusajja ow'okukuwasa, ate nange mbadde sinnawasa. Gakyekola Ala akola ebintu. Simanyi oba just obadde onnyumizaako Kubanga bunyumiza ah, ah, ku nedda, mboozi yo naye. Ekituufu kale era mbadde nkunyumizaako, naye nga nange noonya omwami alina eddiini, ategedde ku Allah. Eyo eddiini ngitegeera. Atansumba. Nga bwe nkugambye, ewaffe tulina omusingi ogw'eddiini y'Ekiyisiraamu. Eh, ekitegeeza ogambye tolina mukyala? Siri mufumbo, naye ate ndaba nga ntuuse okuwasa, era kati okusinziira ku bintu byonna ebibadde binsumbuwa ebinkwasaganya, kati essaawa zino sikirina buzibu bwonna kuwasa mukyala, nga ddala mukyala omulungi nga ggwe, omuyisiraamu aggumidde. Ndowooza nga Mungu aba akinkoledde. Kale. Simanyi oba okiraba otya. Ekitegeeza nfunye mukwano gwange. Ndowooza nange nfunye mukwano gwange. Kati abakozi ndowooza biteredde, ogenda kubanga onyambayambako. Ogambye kozi olina ettaka ddene? Ettaka ddyo ddene. N'emmotoka ziri ezeetaaga okuvuga, ebyo n'abakozi ebyokubalabirira, ebyo mbisobola kubanga niini era nze mbadde mbikwasaganya. Ebya muzeeyi kati tebisobola kunnemerera. Nkuze nga muzeeyi antendese okuba omukulembeze, omukakaalukanyi, omusajja omujagujagu, ate n'omukwano ngumanyi. Kakati ndowooza tujja kugenda ewasenga. Ewasenga wange? Mukwanjulire. Bw'oba nga okkiriza ng'osiimye. Kale era naye alindiridde kubanga yakiŋŋambako, ndowooza nga yeesunga. Era kale ng'ayagala nange nfune omuntu anannyambayambako. Kale ndowooza ojja kumpaamu akadde neetegeke engeri gye mbadde sinnaba kwetegeka nnyo, naye era ndowooza tusobola okukikwasaganya nze naawe, engeri gye kiri nti wooli ate ebintu weebiri, akasente ndowooza tekijja kuba kizibu nnyo kubikolako. Okugenda ewasenga? Bw'oba ng'osiimye. Nga neesiimye ofuna oluvubuka oluto, omanye olina eddiini, famire ya Bumashekkati. Nange Mungu angemulidde ekyengera eky'oluwalo olulungi. Kozi wagambye olina n'ente? Tulina, nina ente kati, kubanga kati ziri emikono gyange. N'emmotoka weziri? Ogambye emmotoka tewali azivuga? Aha, tewali. Aha, nja zivuga. Ojja zivuga? Ndowooza nkulinnyeko mu kigere. Tewali buzibu. Kyabatusa ku bunkenke, ng'ebibalwanya naffe twabisangawo, batunyiganga bakamula emirima awa, otesega n'obulamu babukyawo, batunyiganga bakamula emirima awa, otesega n'obulamu babukyawo, mu mazima beekubya n'emizimu nga temutunga.